samalala oluvulinga lwapa kusipaka nofuna yebo hiti nolowoza ntoli next to God omanyira manyira abantu bano bakubirogendo yimbe ngokuka tibagabe bakwamira ne muchitunda gate munanga mumpa milioni 2 nyoko osungu wa mutegesi wa bivuru bajo events alangide gabintate amugambe kiyinda okumwonona e malala gabintate yategese ekivulu kye kyeyatuumye cheza fo yesu nga kyakuyimbira mukama nyimba za ddiini bannayuganda tebaasobodde kulabikayo mu bungi baabaddeyo abasaamusaamu naye nga tebaaweze era bwowulirira bino nti gabintate mukazi wattu ali mu mabanja olw'ekyo ekivulu kyeyadde ategese ng'asuubira bannayuganda okwekuumulula bayiikeyo mu bungi kino kyayawukanidde ddala ku kyaffe Facebook kye yategese olunaku olw'eggulo ebivulu bino biddiriŋŋanye gabintate yategeka olwakutaano Facebook yategese lwamukaaga abantu Facebook be yafunye batuse okulowoozesa bannayuganda nti oboolyawo abantu bakyawa mukama naye nga tesi bwe guli bannayuganda buli omu alina omuyimbi we gw'ayagala osobola okutegeka olwaleero ne batajja ate mwana watu n'otegeka enkya abantu ne bajja njagala owulira obusungu bajjo events bwakozesa eri mwana muwala gabintate samalala oluvulinga lwapa kusipaaka nofunayo buhiiti nolowooza nti oli next to God omanyira manyira abantu bano bakubirogendo yimbe ngokuka tibagabe bakwamira ne muchitunda gate munanga mumpa milioni 2 nyoko abasijja beranda ninakutimba n'omudisappointinga ku last moment wetwalanga sita olina obuyimba bubiri n'ekitundu oyimbira audiensi y'abalokole audiensi y'abalokole teyagala bantu bamalako abalokole tebala bandongo natural kubanga n'obusiraamu bugaana okuyimba okuyimba izi okuyimba siriki mu luwarabu mu lusiraamu okuyimba buli lw'okuŋŋaanya abantu nga bagenda kwekwana buli lw'okuŋŋaanya abantu nga bagenda kunywa ebyokunywa ebitamiiza buli lw'oyimirira ku stage n'olaga ekisambi omusajja n'akwegomba kuba bayibuli egamba n'okutundira omukazi n'omwegomba oba omwenzeeko ebyo katonda tabyagala That's why tabategesi b'ebivulu osobola okukola ebivulu emyaka 2 gy'omaze mu ndongo nga abitekisi n'ofuna mu kivulu kimu nti guno omulimu mukolomire kaakati promota yaggula wandibadde omuyamba n'okola mobilization mu bafanero n'ogenda mu bakayanja bakubira essimu nze nkyebase okola olunkulu tonatuuka katiwagudde wagudde tonatandika katanagenda okugula naba n'oyimba n'okeesa enjuba omuyimbi nga kasita okola lonki n'otofuna bantu gwe fyuture yagenze promota tiyasaliddwa promota yatunda expense yayinza okuba yagijje negwe erinnya lyakuleseewa amalala katonda agaana amalala mu ngeri 16:17 katonda alina ebigambo 7 byakyawa wawo 6 bya mizo gyali amalasa ag'amalala olulimi olulimba omutima oguyuga ebirowoozo ebibi ebigere ebyanguyirwa ogoberera ettima asiga obukyayi mu booluganda kyembadde ng'abaalye ne Bobi Wine bavemuali ebintu alye ne ategere nti bati bali ku ye nze ndi mukugatta baaluganda siri mu kusiga mu bukyayi naye gwe oli muwala olina amalala olina akayimba kamu n'ekitundu tonakuba nyimba zituuka ggulu weefudde arakeri weefudde sirindi yoni weefudde malaya kale weefudde ekirala kati obanga akubiseeko akasubi abayimbi bangi abagudde olw'amalala si gwasosa okuyimba abayimbi bangi katonda bakuwanga erinnya n'essente n'osigala ku nnomaliteyo omwebaza nga naba gwe omuntu yenna alaba bw'obanga osaba katonda mugamba ayi mukama katonda nzigyamu amalala nsigale nga bwendi singa ofuna feemu n'essente naye abantu bafuna bufeemu n'obusente ne balaba nga baamaanyi nnyo okusinga abo katiwagudde lw'amalala lunkulu kulowooza nti gwe otegeera abala tebategeera my friend si gw'osoose okuyimba kati gaali osirega kusala katonda ali mu kkumalamu malala nabuwumba tuutu nti naaba n'abantu abakuliraanye mukunja nakubira essimu nagamba twagala intervyu n'omweragirako ne bagaa twagala oyimbe waluweraga ayimba jogala gw'osoose okuyimba kati geragenda oyimbire obutebe bwayimbidde n'ogaana okumanya ennaku yo nti mukama onsitudde n'enzigyamu amalala pasita bugembe ekibba kitagwa bugembe amanyi odiensi ye bugembe talina malala judisi wabye weereeta amalala wamulaba gye yakoma mulina okukendeeza amalala mu miwumba tuutu mmwe bugembe ekimufuula ow'amaanyi mu balokole talina malala bugembe bwamuyita tijalo tuyimbeona ng'ajjayimba takaluubiriza bugembe asobola n'okuyimba nyo tomuwa balansi n'atayogera n'agenda jena muddamu ne mukolagana gebayita omuto omugenzi gozaki bugembe afuze industry ono omwana ŋŋoma naye agenda atandika okubiyiga ogamba oli mulokole
Simai siganda wachiseka. Ngata abantu boyagala okukyusa bali wachiseka. Yesu yajirira bono iti yajirira mwabefula ati muli batuukirivu. Bogina mubatamifu bagambe ti Yesu alokula awonya bamekaba mwita siko. Ojafuna kuledi muguru. Eri wanozize mikono. Mweza siganda wachiseka. Kati checha gano kona mobilization wa pastor Kayanja. Checha gano geno tunda tikete wa fanero. Chakana macha achi yako gona. Omatenga uge nango imba yu. Omato basura wa jaku shenatoni. Wasera shio. Tuna tuka kumera mba jiriana. Tuna tuka kumera mba corporate. No sera shio jisale mtu wano kumi. Ati macha achi gona na otambula ngo imba yu. Kati nga wa denga agamba. Ntibana nge ndi wa amanyi nyo. Nti onyumu okulabe mirundi ebiri. Chomutu wakulabe mirundi ebiri. Ojamu sikiriza sasa sulae mtu waloje kumi aje kusera toni. Namu obu imbi imbi, obu mba tutu. Mubwa katonda kadi kujia kechisa nefevo ja kubanga gabi. Katona tayagala muntu ye gurumiza. Katona yagala omuntu omuka kamu ngaba jyo. Omuntu aline pisa ngaba jyo. Omuntu atafuma ngaba jyo. Omuntu ayagala abantu ngaba jyo. Omuntu atanyinyara ngaba jyo. Zengenda kutiki toko nengamba mumfume nenyumirwa. Nengenda kutwita yage Alphonse mukazema kama mumfume chemwaga nensa nyuka. Na mfuma nensa nyuka sinyiga. Kwa nseke njini mfana na chivumo. Zabotangu manyiga nkaba. Katule yaga na abantu ngafe. That's why Museveni. Amulese muntame. Nti Museveni taji igina mamuvuma. Museveni ya nkopa. Ntineche ya ngenjaka na nyaba nto kumba. To interact with the people. Obo mfuma. Obo mpisechi. Adine siku njigi. Lane nsigala wo. Nga asanyu se. Nse muntua gaga. Ti mfume che mwagala na nsanyuka. Because I'm a human being. Not ya avuma. He's a human being. And it is easy right. All right. To do what he wants. Kati wagenze kuta sente. Amalala gegase sente. Uriya ulimu kwe mwola. Atikwe future yu ya gundi. Kari yu ya fude kata nage ndo kupangisa. Jikilo wade muzivu wadi ngo limba limba batu. Tioleta batu. Kakata wadu mata gedentu. We wanikira buwerele. Chivinyo kubango ulimu imi mloko lengo inamara. Maloko lengo kumi amara. Moko se chamanyo kute. Chifana nchamu kama wafu Yesu Kristo. Yesu ayaga na batu wabu igonza wabu pastor. Mugeme ngoli. Bakita batia. Professor Luzungu Rugeda. Yesu ayagala abantu abaka kamunga bugembe. Era buli muimbi wa gospel ajja munayimba naye nyinyala abantu bensi oba mu ayima oba mu mba tutu. Yesu yava wakitawe muguru okujja okununula abasamiza abondo nyabamenye misalaba. Yesu yava wakitawe muguru okujja okununula abatamivu. Yesu yava wakitawe muguru okujja okununula abensi. Yesu yava wakitawe muguru okujja okununula ababbi bamukomera n'omubbi n'ata mwenyinyala. Yesu yazukiza Lazaro abono nyi bazaka yabali ngabahoza abantu yaberanga nabo. Yesu ayagala nyi abono nyi kati gokuje cheza for Yesu tiyagala genda ku bivuru bya bansi bawo bansi tera genda wachiseka genda wachiseka obuliye bamakanike enjiri baroko ke.